customs tax gwe musolo abasuubuzi gwe basasulira ebyamaguzi ebiba bivudde ebweru w'eggwanga. Lawrence Ssenyange, omu ku bavunaanyizibwa ku musolo guno, agamba nti gugerekebwa okusinziira ku byamaguzi omuntu by'aba ayingiza. Gino nno emisolo gyonna gyategekebwa mu kitabo kye tuyita ekya Common External Tariff, nga byonna ebyamaguzi nga ebitundu 9/5 buli 10 biri mu kitabo ekyo. Era ekitabo ekyo kiraga bulungi nti bweba ssaati egendako 25%, bwe bibanga tugeze ebintu ebikola mu malwaliro, eddagala, ebyuma ebituyambako okukola emirimu egy'enjawulo, machinery, biri ku 0%. Ate ojagenda okwesanga nga ebintu ebiri awo ngabo ebiri awo wakati waliwo ebigendako 10%. Agamba n'empapula ezibazikwereddwa omusuubuzi ziyita assessment papers nkulu nnyo mu musolo guno. Bw'oba omaze okwanjula ebintu eri customs, ng'omaze okukola empapula nga bwe tuzze tulaba, nga n'emisolo osasudde, customs ate era erina obuvunaanyizibwa obulala okuddamu okwekenneenya n'eraba nti omuwendo gw'oyanjudde ate era gumaakinga n'ebintu bye babaze ne bisangibwa mu container. Singa kizuulibwa nti tewali bukakafu bulaga nti omuwendo gw'ebintu gwewadikiraanyize gumaakinga n'ebyo ebintu ebiri mu container, customs ekozesa amateeka gaayo agaabagibwa edda era agali mu nkola agakizibwako mu kitongole ky'ensi yonna, World Trade Organization. Omusolo guno gulimu ebika ebirala nga bwakunnyonnyola. Emisolo egy'enjawulo customs gyesolooza mulimu import duty. Import duty ono abalibwa twandigambye tutwalise rates ez'enjawulo. Mujona ogwa import duty gwe musolo omukolo nga guno gugerekebwa okuva ku bitondo 25 ku buli 10. Customs esolooza emisolo omuli import duty. Import duty gwe guno musolo ogujjibwa ku bintu ebiyingizibwa mu ggwanga, naye ng'omusolo ogwo gulina rates ezisengekebbwa mu kitabo ekiyitibwa Common External Tariff. Ekitabo kino kirimu ensengeka y'ebintu byonna kumpi ebitundu nga 9/5 ku buli 10 ebiri mu nsi. Ebintu ebyo byasengekebwa okugamba mu ngeri nti mulimu ebisasula 25%, mulimu ebyo ebisasula 10%, ate mulimu ebyo ebisasula 0 import duty. Okugezaako ng'ebisasula 25% mulimu ebintu ebitukozesa ewaka. Era gwe kyokka kiko okusinziira ku bbeeyi y'ensimbi erambikibwa banka enkulu eya Uganda. Okusinziira ku Danstan Muranga, ekitongole kya URA mu kwanguyiza abasasula omusolo bassaawo ebitebe ku nsalo nga Malaba, Busia, Katuna n'awalala. Nga Busia, nga Malaba, Katuna, tugezaako nnyo okuteekawo enkola entuzimbye ebizimbe bipya. Netusaba bannaffe bano ab'ebitongole ebirala, aba government institutions endala be tukolagana nabo mu mulimu guno okutusemberera. Awabudde abantu ku bufere n'okuba abamanyi bewala okufeerezibwa. N'omuga naye nga bulijjo teeka programs ku TV, tuziteeka ku Bukedde TV ne TV endala, tuziteeka ku radio. Lwaki temufaayo kuwuliriza bintu bino? Nekikutaasa okugwa mu buzibu? Rebecca Chobutonje yakusakidde kulire lino ku Rabukedde TV.